za Prayer Gate Worship Center busega chibumbiro bukutusa kecha wandiku wacho lunaku Bafilipi nyamusambu Ere mirembe ja katonde jisingu kutegerwa jina kumange mitima ja mwe nebirozo vya mwe nsaba katonda akubere nanga mbere emitima ja febere center ye mirembe ja katonda nsaba ojigulire u togulira obuyinikebwa na bizibu byo kufugira mbulamu bwo nereka emirembe ja katonda jigulirwewo yingi jifugire mbulamu bwo era mutima go mukama abere nawe Ekyawandiikibwa kyonna ku kibadde kikutuusibwako Prayer Gate Worship Center Busaga Kibumbiro tosiba program y'enganza esala terimba ekutuusibwako Musumba John Muyiizi wamu n'abaweereza abalala jjukira nti tubaako kusaba mwenda paka saa 11 ez'okumakya nga bukya buli lunaku beera wa mukisa ng'osaba naffe ku 9:6 katonyeze mukaga Spirit FM banondo basangibwa Busaga Kibumbiro Zone A